Omumbejja Beautiful Soul. Mazima gali nsi erinnya lyo bwemba ndyogera ne bwemba munako ekyagambika nesanga mwenyesya munange. Omanyi bagamba abangi bwe bakwebazanga loweze naye amazima gali nsi weebale nnyo munange. Simanyi oba mbitandike ntya kubanga ku nsi kuno kujjudde abantu n'ekituufu kiri nti abantu nga mmwe muli banjawulo. Bwegamba muli babbula temusangika, mulinga omukondeere ogujja mu masekati g'olutalo nga lugenda okukomekkerezebwa. Kubanga simanyi bwe ntulatula bwe nti abakufaanana ndaba batono. Mutima gw'olina gunneewuunyisa ne bw'oyamba tokoowa. Era njagala okimanye nsi mu bulamu bwange Queen Makula ng'ogasseko ne Julie tuli basimu bya nsusso era nga tukwebaza ng'ogasseko n'okubanga tugamba munnange tokyusa. Bagamba ennongooserezeemu emasula omutego, tukwegayiridde munnange tokyusa. Weebale tubeererawo ng'abasigadde bagenzi, weebale butatusuulawo, weebale kutwagala nga tolina kkomo, weebale kutukkiririzaamu era kakasa wadde wali ng'embwa tesala. Tukkirize munnange bwe tubanga tufunye akakisa akakusemberera, akakisa akakwebaza, okkirize munnange kituba tusobodde. Nkimanyi nyinza obutafuna kirabo ky'ogwana ku nsi kuno naye njagala okimanye nti okuviira ddala ku ntobo y'emitima gyaffe tuli basanyufu bya nsoso era kakasa nti kakibe ki omumbejja teri kiri tukyusa. Kakasa nti tulibeera beesimba mu masekati g'olubiri lwo era kakasa nti mu buli mbeera tulibeerawo munnange. Bagamba nti maama yaba takwenyinyala naye kakasa nti naffe weetuli era tusobola okukola nga maama. Alitujjawo oli alibeera amaliridde kuba kakasa taliddayo nga bwazze. Njogera ekindeke ki bajja kuyita okwewaana naye bagamba yogera ky'owulira mu mutima naye ekyo kye tuwulira munnange. Kakasa nga weetuli mpaka ku ssaawa esemba era njagala okimanya omumbejja Beautiful Soul ku nsi kuno olina abantu abakukkiririzaamu nga teweetaaga bagulirira nga abasinga bwe bakola. Njagala okimanye nti Queen Makula kugatta Julie abo bo basalawo olubeerera nti ku sayidi yo kwe bajjanga okubeera. Tukwagaliza amakyalibwa agakyasira okubeera amalungi era tukwagaliza kisinga mu bisinga. Omukama akikubalire era akuteremu obwangu mu buli ky'okwatako. Essaala zaziddemu wonna we zimutuukirako oba kiro oba misana. Happy birthday omumbejja Beautiful Soul okuva ewa Queen Makula ng'ogasseko ne Julie.